Sister wange. Olina buzibu ki? Ozze wano omagukira ku buzibu ki? Kugambye njagala sister wange nannyini maka gano. Omukyala sister wange. Nze wano. Ate nga ndabye. Otuusa n'okumpita omukozi maama nkufaananisa. Mu kika kyaffe sikulabangayo. Ewabajjemba sikulabangayo mu kika kyabwe. Tebakulina ggwe. Ngambye mpitira sister wange. Ogambye Jemba? Olina woyita Jemba, sister wo sibitegeera by'oyogera. He's my brother in law, oba tobadde tokimanyi. Saba kumpitira ku sister wange. Sister wo ki mukwano, kuba wano ndiwo nzekka. Kati mukwano ndi wa wano kuba mbaddewo ebiseera bingi. Okitegeera? Holiday ezimu mbeera wano. Okitegeera, ndi wa maka gano. Kati tewandiyogedde bingi, mpitira sister wange. Ye ki ky'okola wano? Laba engeri gy'oyambadde. Oli mukozi oli ki? Najjidde omugenyi n'eggaali. Kati ate oba kino kiki kyendaba wano? Wenna osabuka busabuzi. Wakulirawa? Otuuka wano omaguka bubaguzi, njagala sister wange. Tombuziza na bulungi. Shube gwe tomanyi, gwotamanyi, gwe njagala. Baba wange bamuyita Shube. Era nkulabye bambi, wamma. Nkulabye enjogera. Mwenna temulina mpisa we mutyo. Okoye. Walina ennyingi ennyo. Walina ennyingi, lwaki tombuuzizza? Tondeetako mukwano. Oba tosobola kuyita muganda wange ŋŋamba. Kyokka ondabikira ng'akaana akato. Oli mbega. Abannaye, ekifo ky'okujiga kansekewo busesi. Omwana omuto otaliko ky'okugenda abantu abakulu bw'otyo.